ono yomu kwa vuzi mmotoka zempako uweli nya ponsenu wakataka mafuma fuu. Nga wero kusuika mmotoka zempake za Ben Petroleum Challenger wale bili abili mwe satu. Ezate kibla Southern Motor Club. Nga za kuindida Masaka. Ukuvanga kumina rumo kutuka nga kumina satu. Omwezo guja bili abili mwe satu. Mwakazi wazi kutuka nyo. Mwakazi wazi kutuka nyo. Mwakazi wazi kutuka nyo. Mwakazi wazi kutuka nyo. Mwakazi wazi kutuka Rakataka ategeza ng'empaka bwe ziri ewaabwe ku butaka. Nga kale suwa kukkiriza muntu yenna kuzannyira ku butaka bwe. Ekirala kiri nti Masaka wali waka kupangula sikyangu. So ajja buvuzi bavuzi banange mwenna mwenna okujja mu misiri ebbiri. Eno yaundi eyokutano ku musanvu zivugira ku kalenda y'eggwanga ey'omwaka. Mwemajana ntamegwa. Rale, yoma kabuno. Mba eno rale ye chitundu echoku tano. Kukalenda ya FMU Championships. Mba rale ya fene ya kubera Emasaka. Echotera nekalisizo. Edi karela kulembede mwete kateka zino. Asubiza abalabye okulaba. Chibatala banga kwa mwaka guno. So tusu videnti abavuzi bonna banja kujabaga lukufuga rale ya fene SMC. Mpakazo za kutolo ntuka kilomita chikumi ya namu nana. Mustaji muenda kurumuka garwezi gurao. Nza kutani kila chida. Zitembu bitundu vye kabonira. Kakondo, Bukunda, Lusaka, Buyambi, kama gwane bidala. Event yeno, rale eno elina kilomita bibiri mkaga mumu sanfu. Nobutu mtundu. Nga competition ya kilomita chikumi ya namu nana. Nga liaison kilomita 10-19 nga stage zili mwenda zija kubanga ziduka olunaku lw'omukaaga okuva ekidda kudda ebukeeri okuva ekabonera okudda ekakondo okuva ebukunda okudda erusaka okuva ebuyambi okudda ekamagwa. Yasini Nasa yakulembedde n'abavuzi mu kulwana y'engule y'eggwanga ey'omwaka guno. Nobuna bisatu chenda mukaga na jia danka ni mubiru chikankane. Nobuna bibidi ya satu mbusatu ateo na disebu guzi. Nobuna chikui mchenda. Mchevi Jamiru Chabasinga. Fahadi Bayo. Yabadu kwa Delta TV. Ama sukuru.